Uncle Bula. Bula omu okukyalo kino? Okukyalo kuno. Uncle Bula akomawo. Oh. Olwakuba naye Muddemu eyagala. N'amadda ga Uncle Bula galangiriddwa nnyo, Bayokaana bagalangiridde, naye agaanye ottu. Galinga ga mulokozi. Amadda go bannaye. Lonki ku lonki, lonki ku lonki. Nali lwali tuyingira Desemba. Twali Desemba awo. Ne mufuna ku ssimu awo, yali malina eyo. Nga waaliwo w'amaanyi. Era abalowooza nti anko yaggwamu nga ye omuntu alaka akyasobola okwebeezawo paka bw'ava mu bulamu buno. Talinga bagagga bammwe abaagwa. Nga baani Iggy? Waliwo omugagga agwa, waliwo omugagga naddala ab'e South Africa abo bagwanga n'asima n'empuku. Naye ye nga ye omuntu ezze zaalyako. Current ng'obeesinga ku bulamu bw'alimu zo weeziri. So bwe nali naye n'agamba ajja mu Desemba, Desemba n'aggwako nga talabiseeko. Kati tuba tutandika January. Post eyo kwekola kikwe kufuluma. Naye nga yali nze bwe nasembayo okwogera naye yangamba Simon nkomawo mu Desemba. Kati gwamulindira mu Desemba? Saamulinda kubanga ate era nali namuwulirako nti alina kujja mu gw'omusanvu. Naye tutimba ebitooke we bikala. Bwe tutimba ebitooke we bikala. Naye kye mmanyi takomawo basically kwoli Brian White gwe mmanyi wa foundation. That would be very beautiful. Naye alowooza nti bwe yali agenda teyasiibulwa bulungi. Yayita mu nkukutu. Yasiibulwa n'omugambo omungi, gwalagala okujja okujjawo. Ekyokubiri, amadda ge gaba gatuukira mu kaseera nga abagagga abamwerippangako. Baayika evviivi. Abaayika evviivi, waliwo ebigambibwa nti no n'obubbi babbi. So, aka Kati ye ajja kukomawo akomawo for PR. Ajja atubulire ye mulimu ki gwakola, ssente zivaawo. Mwana wa mugagga, taata we mu Italy. Aha, abaana abagagga bo tubawuliddeko Baba ne bangi ssente nnyo. zaabwe. Ne bakola batya? Tutandika kukuba mugagga ssaawa zino. Nedda, bw'oba muga abagagga abaaliwo baali babbi. Puulo oyo gwe mulaba oyo Abagagga abaaliwo baali babbi. Tufuneyo ku mugagga atugamba munnange nze zino nazikola bwe. Taata wange. Bakirumira ebyo tebabikola. Kati abagagga baffe aba showbiz totandika nnyo okukuba tooki jja ssente. Naye Tubaleke ekibuuzo, ba prospering. Yonna gye yazijja gye tutamanyi, ayina mmeka akyazirina? Kuba waliwo abajja ne batugaba, ne batuwa, ne bamala ne batusaba. Oba ontegeera? So kati yanko bbuula kye kimuzza. Then nze kye nandisabye nze ng'omuntu akomewo oba nze tuwa ssente za zituwe, naye ate taziteekako, bivumo. He humiliated our stars. Kyatuyisanga bubi. Nze nnina entondo, Amazima nkulekerawo gali bwe ssente gati, zo. Haffy. Tosobola kugatta bw'amasiikini na mateeka. Oh please. Kaakati omulaba asigale ani amuyiseeyo gy'abadde mu mpuku? Kati nedda kiri bwe kiti, bw'akoma mbadde nsaba Chameleone abadde takyali. Mbadde nsaba Wizo bwe bategeeza yasazeeko bwe nti, enviiri, ssente zo si Uncle enviiri zaali Bula zimubuze. bw'ajja, gw'awulira nga akajanja ako kalina tofugwa, togambwako nti gwe Wizo totambula nga njogera. Tojja. Kubanga talina gwe yasikambula. Nedda asigaleyo, sijjukirako wano we twatandika okugamba Uncle Bula we need you. Ate industry Tuggwa nkalu. tuggwawo. Desemba yenna aweddeko omanyi nga ennaku zino abasama bano abajja wano basama ki eyo? Be bagenda batusolozaamu ssente, bakola ekivvulu ekyabasala katikati ne bagenda ku Summer Gardens. Kati ebivvulu bakuba bya baketti. Kyokka batugamba bagenda tuwa ssente. Lwaki tebakola bya bwereere? Kakati twetaagayo omugagga. Na akuvume akulinnyeko akweweera Uncle Bula omutwalo. ye mugagga yekka eyatuulanga ku katebe n'ojja n'akuwa 50 n'ogenda. Bala bonna baakasukanga nkasuka. Eza Ezra yaziteeka mu kasolo teyazituwa. Muziri ez'abagagga bammwe tuli basanga mu madda. Eza Uncle Bula yajjako wano ne ku masengero ne zikyankalanya aba presenter. Era ndowooza sirigaggawala naye nja gaggawala kuba nenyinza obbayitako omu ku omu. Kale kaakati Gravity bafaaki ne Chameleone?